Obwakabaka bwa Buganda busomukago ne banka ya Tropical okukwasizaako obwakabaka mu nteekateeka zaabwe ez'enjawulo gamba nga mu magombolola ebyenjigiriza ebyobulamu mu masaza n'enteekateeka endala okulaba nga abantu ba Kabaka bakyusa embeera zaabwe. Ensisinkano evuddemu omukago guno yeetabiddwa mu Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Ssenkulu wa Majestic Brands Omukungu Remi Kisakye, Ssenkulu w'ekitongole ky'obwakabaka ekya Buganda Investments and Culture Undertakings Limited Omukungu Ronald Sebuufu n'omwami wa Kabaka mulamuli Kesazale eri Butambala Katambala Haji Sulaiman Magala. Mukogera ku Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeeza ng'enkolagana ebangiddwa wakati w'obwakabaka ne banka ya Tropical sinze kutunuulira okutuusa obuweereza obw'omuggundu ku bantu ba Kabaka mu masaza gonna aga Buganda. Ssenkulu wa banka ya Tropical, abantu abasinga bagiyita Tropical wano mu Uganda, banka nkulu yaggulwawo mu 1973, tukyali nayo wano, twagala okukolagana nabo abantu baffe bayambibwe mu kukuza emirimu gye bakola naddala egy'obusuubuzi. Omumbuga agamba nti kiwaliriza obwakabaka okukolagana ne banka eno kubanga erudde mu kisaawe ky'ebyensimbi, bwatyo n'asaba abantu ba Kabaka okukolagana ne banka bwe ziti okusobola okwewala okubbibwamu n'okuferebwa. Tiko banka ebadde nsaale nnyo era ekyali nsaale mu kuwagira emirimu gy'abasuubuzi mingi nze gye mmanyidde ddala obulungi. Kati olw'okuba ffe tuli wano wakati mu Buganda ng'ate gwe mutima gw'ebyenfuna mu Uganda, abantu baffe bangi basobola okweyambisa banka nga zino eziruddewo zirina obumanyirivu okulaba nti emirimu gyabwe gigula. Awo nno ffe tuli beetegefu okukolagana ne Tropical Bank, ndowooza nabo beetegefu okukolagana naffe kubanga katale kali wano, banka ekule, abantu bakole emirimu gikule. Tetusobola kuzza Buganda ku ntikko okuggyako ng'abantu basobola okufuna ensimbi eziwagira emirimu gye bakola. Katika era wadde kampuni ezirina bye zitunda amagezi okukolagana n'obwakabaka bwe ziba nga zaagala okukuza amagoba gaazo. Joeli Mukalazi akulira banka ya Tropical ategeeza ng'ekigendererwa ky'omukago guno kwe kwasirizaako abantu ba Kabaka okulaba nga bakuza ebyobusuubuzi byabwe. Kwasiza awamu ne Buganda Government okuwagira okusupportinga abantu abali mu business, abali mu bulimi n'ebirala. Mpozi tuina n'enkola eya corporate social responsibility oba eddiza eri abantu. Tulabye Buganda nga yeenyigira mu mirimu egifaanagana ng'egyo egigendera egikwatira ddala ku bantu ba wansi, so twagala tubeere nga tukwasiza wamu ne Buganda Government okulaba nga tuyambira ddala abantu ba wansi. Kalazi era ayongeddeko nga bwe bagenda okugenda mu maaso nga bawagira enteekateeka z'obwakabaka okuli empiira gy'eggombolola n'enteekateeka endala okulaba nga nnyaffe Buganda edda ku ntikko. Mu kkowe eryo tuli basanyufu okwasiza awamu ne Buganda Government. Tuli confident nti enkolagana eno ejja kutwala ebitongole byombi maaso. Karuna Kibuule, The Hot TV, Amasukulumu.